ze abantu bafamu bakyatandika ki omusomo ku nnunda ey'omulembe gutegekeddwa abakugu okuva mu ggwanga lya Budaaki abakadde ekisinga gwetabiddwamu abalimi n'abalunzi n'ekigendererwa eky'okusitula omutindo bannayuganda kwe bakolera emirimu gyabwe okusomesa kukulembeddwamu Omudaaki Johanna Volk ng'ayambibwako Baguma Francis abalambisa abalunzi ku ntegeka y'ebiyumba endabirira n'endiisa y'enkoko ebizza amagoba. How much birds you can have per square meter, how much feeders, how much drinkers, but also what to do in rearing in detail. The flock, I think it's about 9 or 10 layers per square meter. Johanna Sime Vision Group olw'engeri gy'eyambyemu abalimi ng'eyita mu pulogulaamu y'omulimi asinga n'okubatwala amawanga agaakula nga Budaaki okwongera okuyigira kubaayo. Uganda yaffe gy'eva ne gy'eraga. Olabira ddala nti obulunzi bweyongedde amaanyi. Olabira ddala nti amawanga agatwetoolodde abamu tebasobola kuba na ttaka lya kulima lulungi, abamu tebalina nayo balundira walungi. Ate akulira Kafika Feeds, Kasalere Joseph, asabye abalunzi abadde mu musomo guno okusaba bayize mu nkola kisitula omutindo gwa bye bakola. N'olwekyo kye mbakubiriza bye tusomesezza wano bagale kubireka awo. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.